Eno ye program Wujjaala. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Mwina, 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 jemule abali mu nsonda ez'enjawulo oli ludda wa mukwano oli wa wagenze kubanga okazana genze waliwo bakwano gamba munaye okutandikane ku okusoka olina gyolaga olina emirimu gyogenda otukolera naye oliyo gyoli oli bulungi gwolesewa kumwekumidde gwoli naye kugamba leero yoyo gwolina okubeera naye nze kinyumira nnyo munaye nga gwoli naye leero gwolina okubeera naye mwebale kubeerayo oba sweetheart mwena abami awamu n'abakyala ate n'okugattako abo bemu zadde bali bulungi munaye anti wagamambu ne zadde lyerikuuma ki lyerikuuma amaka manyagange nze magi an programu yaffe nga bulijjo munaye programu enganzi programu Wujjaala, programu Wujjaala eyagalanyi, programu Wujjaala enyumirwa nnyo oyo ali mu mukwano, bwoba toli mu mukwano, obanga tosuubira kwagala, baby tokola ki? Talaba Wujjaala, naye nze munaye enyumirwa nnyo gwe ayingirira okubanga ogenda mu mukwano, n'oyo ali mu mukwano, kubanga weeyo na Wujjaala omanye, otule, oyige ate osobole okumanya ebintu eby'enjawulo. Bagala nyo mwina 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 sija kusasola lwaki mba nsasola anti nze munaye Katonda yampa okwagala era buli lwenseka wendinaolaba akamwenyu mwenyu mba mpulira ekisanyu nga mmanyi nti gyoli otudde olaba wabula gwalaba nkwagala nnyo mukwano gwalaba oli otya ebintu bitambula bitya emirimu egitambula gitya mbadde mpita ayitako eyo nayo nga naye magi kankubuuze gwe naawe oli obwavu obulaba Nemugambe kino kiri wonna naye temufaayo kijja kola ki kijja kugwa teriyo mbeera ya lubeerera mu studio siri mu nzeka mu studio ndese ya bulijjo nti nabagamba era nabasibiza njapaleteranga abantu ab'enjawulo bateese ku miramu gyaffe oyinza okuba ng'oli eyo nawe ng'oyagala okuba ku kyoteesa naye munaayi ontuukirira ne nkukkirizisa ng'era osobola okola ki okuba ng'ojja wano ng'oteeseza eggwanga nsiima nnyo mwina abateeseza eggwanga namu abasindika messages n'okubadde oba tosobodde kola ki kutuuka wano neno sindika message nungi era ezizimba eggwanga mu studio ndimu ne mwana muwala bamuyita Dorcus Talwana Dorcus nsanyusa okulaba bitambula bitya mugezaako eyo gy'oyitidde emirimu Msana go kakuma ali ati nkuma Ah ngo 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 ina ngo ingata de question mark jari okakasa egwanga ali kutunulinde jari okay tesobola mwogera tusashi tetwakiraganye tetwakiraganye ko okay oyo ye Dorcus Talwana agamba nti tanoonya ebyokunoonya yakola ki yabisukka yabivaamu yabigala wati wagambye nti ye okunoonya yakola ki yaggalawo omulamwa gwaffe ogwa wiiki eno gugamba kisaanidde era kirungi omuwala omwana ow'obuwala oba ne bwaba mukyala nga mukulukulu kisaanidde okubanga yeegambira ku mulenzi nti nkwagala kankiyita okukwana kyandibadde kyabuvunaanyizibwa omuwala omwana w'obuwala oba omukyala bwaba nga yeegombye akwane nga basajja omukyala yagamba yayimba n'agamba nti kankutume gyali omusendera jjeke yange bambi ayina engeri gye yasengeka ng'agamba kabeko wayitira aleke kitwala direct Dorcus ogamba otya nze mukuteesa okwange awo nze ngamba nga nze nti omuntu yandyetuukiridde n'abako akagambo ke yeesuulirayo ngako obuwala nze nganze okakasa nze bwentyo bwentensanyamu nti bwe neesuulirayo akagambo at least ne bweba tokitutteemu nti okitutte direct n'okimugamba at least wabeerawo ebikolwa ebiraga nti omuntu oki kiyinzaetaga kikolwa ki kyoyinza okukolera omuntu okukola eri omuntu
Erongo kati omusajja waba kutandika nga takutanaba kugamba tomulaba engeri gye yeeyisaamu ayina engeri gye abeera akusemberera nti buli saaba ayagala abeere kumpi naawe ayina obuntuntu bwakuwa ayina ebigambo byakuwa atuuka n'okukusaba ennamba ey'essimu gwe weebuuza ensonga ki lwaki aba akusaba ennamba y'essimu ayinza okuba nga ayagala obeere mukwano gwe ebita bwe bitandika nange bwe mba nga nzi nga nange efunye gwe njagala Daladala ye ng'omwana ow'obulenzi oba omusajja kyangu nnyo okugamba nti ebikolwa ebyo abikola wansi w'okuba nti nno bujja kukyakigambe ng'omusajja era ali confident mwekyo kikola ki okigamba naye gwe ebintu ebyo by'okola daladala ojja bikola ng'oli mumalirivu anti kati tojja kuba mumalirivu lwa nsonga nti twakifuula kikwate nti omusajja yalina okugamba ku mukazi naye kati ennaku zino abakazi nabo baayiga okukola ki okubaako kyeboogera eri abasajja kuba owulira omuntu omwetaaga mutuukirire togenda mutuukirira nti mwami gundi nkwegombya ojja kubaako engeri gy'okiyisaamu ojja tandika nga abazungu bakyogera friends gyebinaggwera nga kyekyo era kyekyo kubanga omuntu bw'omuwa obudde gye mweyongera okubeera awamu buli omu apikinga interest mu munne teesa okwanga nze bwentyo bwembadde mpeezi naye ate kankuwulire Dorcus sometimes kibeerawo nti muli gwe kennyininnyini nti bw'oyimuka ne weegambira omusajja ono newankubadde abadde ayina interest mu gwe ejja kufa togenda mugamba direct kati bwembanga kati nze nti nina omuvubuka omugogofu gwenengedde sigenda mutuukirira njatandika njasooka kuyita eno bali nabali manye emikwano gye mpitire eyo paka wenaamutuukako kubanga kati nganze nze bwembanga nze wakikola nja kubeera mukwano gwo nnyo paka wenaakwefunira kubanga ekyo tekiwenaonanefunira nga ye abasajja be batukola naye enganze nze atlist bwemba mmanye ewuwo nja kukyala otandikidde wa mpaka singa weekaza anti kati si kwekaza mumuti obaako n'ekikusindikiriza nanti kankule newankubadde nti olina ekikusindikiriza naye muli tofuna okutya ndi mwana wa buwala ngenda ate gyali nina feelings naye ntandikidde wa nsaba ngendeko mu kayimba akayimba kagamba sikyetaaga by desire and tonics aye kame tugende mu maaso ntine Dorcus yagamba nindanze owange nkolaki mba nkwagadde nkubuulira nti nkwagala mpagala nnyo I can show you.